Hallelujah. Kama yebazibwe nnyo. Twagala okwebaza Katonda n'olw'amakya g'olwaleero. We are still going to pray as usual. Kama abawe nnyo nnyini ddala omukisa abamaze okutuuka. Tuli mu Bakolinso ekyokubiri, 2 Corinthians chapter 4. We are reading a few verses as we still look at spiritual side. Tukyayogera ku maaso ag'omwoyo. Twayogerako ku matu ag'omwoyo okubeera nti Katonda bw'ayogera tusobola omuwulira, tusobola okuwulira eddoboozi lye. Naye kikulu nnyo n'okubeera nga n'amaaso ag'omwoyo galaba, kubanga ebintu ebimu ojja kulaba birabe olyoke ofune amakulu gaabyo. Ojja kulaba birabe ojjemu amakulu, ojjemu okutegeera Katonda ki ky'agamba. So, friends, Brenda, you are welcome. Isaac, thank you so much. Diane, thank you so much for waking up. Vincent, thank you so much for being here. Rona, you are most welcome to the prayer watch. Today, we are still looking at kyetuyise spiritual side. Bayibuli kyeyita amaaso ag'omwoyo, okulaba nti ne mu mwoyo tulaba bulungi, nga tulaba bulungi. Kikulu nnyo kubeera nti amatu gaffe ag'omwoyo gawulira, ate era nga n'amaaso gaffe ag'omwoyo gasobola okulaba ate ne gayinterpretinga, ne gavuunula bulungi ekyo Katonda ky'aba atulaze. Osobola okuwulira n'okumanya Katonda ky'agamba ng'olabye bulabi, ng'olina ky'otunuulidde, ky'olabye n'amaaso go ne kivaamu eddoboozi. 2 Corinthians chapter 4 verse 1, the Bible says, therefore, since through God's mercy we have this ministry, we do not lose heart. Rather, we have renounced secret and shameful ways. We do not use deception, nor do we distort the word of God. On the contrary, by setting forth the truth plainly, we commend ourselves to every man's conscience in the sight of God. Verse 3, and even if our gospel is veiled, it is veiled to those who are perishing. Nti enjiri yaffe ne bweba tusomye Bakolinso ekisooka, ekyokubiri, 2 Corinthians chapter 4, we are reading from verse 1, we will stretch up to verse 6. Naye katusooke tunnyonnyolemu awo katono. Omuwandiisi atugamba nti enjiri yaffe ne bweba nga eriko ekibikka, veil kyekibikka, ng'eriko ekisiikiriza, ng'eriko ekiremesa abantu okugitegeera, bw'ebeera veiled, bw'ebeera nga ekaluba okutegeera, kibeera bwe kityo, oba ng'ezibuwala okutegeera, kibeera bwe kityo eri abo ababula. Nnyiri olwokusatu, and even if our gospel is veiled, it is veiled to those who are perishing. Eri abo abateekebwawo okuzikirira, eri abo abazikirira. Verse 4, the God of this age has blinded the minds of unbelievers. Ebyo ebigambo bimakinge. The God of this age, that's why they are using small letter, God small letter, not the Almighty God, but the God of this age has blinded the minds of unbelievers. Mbw azibye amaaso, azibye endowooza z'abatakkiriza. Omwoyo oba Katonda w'omulembe guno, Katonda w'omulembe guno atali Katonda eyatonda eggulu n'ensi, yaziba amaaso gaabo
abatakkiriza mukama waffe Yesu Kristo, so that they cannot see light of the gospel of the glory of Christ. Mbu ne batasobola kulaba ekitangaala ekya enjiri ey'ekitiibwa eya mukama waffe Yesu Kristo, who is the image of God. Mbu oyo Kristo kye kifaananyi kya Katonda. For we do not preach ourselves, but Jesus Christ as Lord, and ourselves as your servants for Jesus' sake. For God, who said, "Let light shine out of darkness," made his light shine in our hearts, to give us the light of the knowledge of the glory of God in the face of Christ. Nti Katonda yagamba leka wabeewo ekitangaala, era ye yaleetera ekitangaala ekyo ekya Kristo, ekyokumanya Kristo okubeera nga kyaka mu mitima gyaffe, okubeera ng'ekitangaala ekyo kyaka eri munda mu myoyo gyaffe, ekitangaala ekyo nga kyaka eri mu muntu waffe ow'omunda. So agambye nti naye abatategeera bye tubuulira waliwo ekizibu kye Katonda w'omulembe guno oba omwoyo omubi ogufugira mu mulembe gwe tulimu kye guleeta ekibika ne kikiteeka ku mind z'abantu ne balemererwa okutegeera Kristo bw'abuulirwa. Bayibuli egambye nti Kristo kye kitangaala ekyayaka mu mitima gyaffe. Mba njagala kubuuza, ekitangaala ekyo okiwulira eri mu mutima gwo? Okwaka kwa Kristo owulira nga kwakuwa obusobozi bw'okwawula ekizikiza ku musana, okwawula ekituufu ku ky'obulimba, okwawula ekikyamu ku ekyo ekituufu? Owulira obusobozi obwo mu ggwe? Can you discern? Ekitangaala kyaka. Bulijjo ekitangaala bwe kyaka kigobawo enzikiza, kireeta ebintu ebadde bikwekeddwa ne bijja mu musana, ne bijja ne bibeera nga birabika. Kyekitangaala. So yensonga lwaki Yesu si musana gwa nsi nga Bayibuli y'Oluganda bw'ekyogera. Yesu kyekitangaala. Lwaki? Omusana gwaka misana wokka. Kitegeeza twalibadde nga tubeera naye misana wokka, ekiro anti ng'enjuba egwa, ng'ekiro azikira. Naye Kristo kitangaala, nga bw'olaba bw'oyinza okuteekako balubu n'eyaka n'ereeta ekitangaala. Wonna n'ossaako tooki n'eyaka n'ereeta ekitangaala. N'obeera n'omuliro gwo ng'obudde bwa kiro ne gwaka ne guleeta ekitangaala. Batugambye nti ekitangaala ekyo kyayaka mu mitima gyaffe. The God that caused the light to come out of darkness, oyo ayawula ekizikiza n'ekitangaala, yaleetera Kristo okwaka mu mitima gyaffe. Kristo ewayaka. I feel like mentioning you by names. Ngambuza omukomu Isaac, Kristo ewayaka. Mu mutima owulira nga ayaka. Peace owulira nga Kristo ayaka. Sara owulira nga Kristo ayaka. Brenda owulira nga Kristo ayaka. Rosette owulira nga Kristo ayaka mu ggwe. Diane owulira nga Kristo munda mu ggwe ayaka. Ekitangaala ekyo mu ggwe mwekiri. Okuwa obusobozi oba obutalinnya mu kinnya, ye ebinnya obiraba. Can you see the pitfalls? Emitego gy'omulaba ogiraba. Tuli mu lugendo tutambula. Can you see? Ekitangaala okiraba, gy'ekkubo lye tutambuliramu muliraba nti lirimu emitego, lirimu obusaale, lirimu amalindirizi, ebintu ebirinda gw'okole byo bitwale. Omwogezi omu yagamba bw'ati
nti omulokole ne bwe kaba kajiiko ng'okafunye sitaani awulira ng'ayagala akakubbeko just a mere spoon alawuna nga yeetoloola yeebuuza akafuna atya akakubbeko akatwale. Ensimu ettambula bwetyo bwefaanana, but it will need people that have spiritual eyes, people that can discern, okumanya nti bano nno bayaaye, okumanya nti bano nno banfera, okumanya nti kino nno si kituufu. We need that light to light in us. Twetaaga omusana ogwo ogwamala okujja mu ffe gweyongere, kubanga ekitangaala kyeyongera nga bw'olaba ekitangaala ky'enjuba bw'eyaka ku makya kigenda kyeyongera paka lwe gufuuka ogwa pereketya, guli ogubabula. Omuzibu ennyo nga tokyaguyotamu, nga you need an umbrella. Omuzibu ennyo oguleeta ekisiikirize okuwanvuwa ne kikomeeri. You know, we need Christ. We already have him, yes, but we need that light to light more. That's why yesterday was telling us, such that we can know him better. Tulyoke tumumanye, tulyoke tumutegeere. Okusukkuluma bwe tumutegeera olwaleero. Waliyo obuziba mu Katonda abooluganda. There is a depth that we must yearn for, that we must stretch to obtain. So, twetaaga ekitangaala ekyo kyeyongera okwaka mu bisenge by'emitima gyaffe. Buli kisenge kyonna, in every corridor of your heart, in every room of your heart, in every section, in every store, omutima bisenge biri omwo. Mutudde mu bukyayi nga that light must omusana ogulina okwaka, ekitangaala ekyo kirina okwaka, kyakaawo we wakweka beokyawa, we wakweka abaakukola obubi n'obeesonyiwa n'otabasonyiwa. Naye nga wabeesonyiwa, wabavaako nga Musumba esaagala kutunulayo, yankola bubi namumala, Musumba eyo namumala. But I mean, ekitangaala bwe kyakayo kirengerayo akasajja akasitamye mu nsonda y'omutima gwo. Era buli lw'omulaba kabuuka mu bbanga ne gukutyemuka. Lwaki? Because tosonyiwanga. Naye bw'osonyiwa otuuka ku ddaala ng'olina eddembe ne bw'omusisinkana, tekikyakola bubi. Weewaawo tekitegeeza nti oddemu omutuuze mu kibbo kyo ekya ssente y'abeera azikubalira. Naye obeere otuuke ku ddaala ng'obeera wamusonyiwa. So ekitangaala ekyo kyake, ekitangaala ekyo kyeyongere. Rest nga bw'okiyaayaanira Vincent, nga bw'okyagala, nga bw'okisaba, nga bw'ogamba leka kyongere okutangaala mu nze, kibeere bwe kityo. Ng'ekigambo kye bwe tukisoma nga wabaayo okubikkulirwa, wabaayo okulaba ebitali ku lunyiriri wano, nga bw'otusoma ekigambo nga kino nti Katonda ow'emirembe gino addidde ekizikiza n'akiteeka ku bwenyi bw'abantu. Suzi weetaaga ekitangaala ekyo. Every one of you, every one of us. Saagala kyejjamu, nange nkyetaaga. We need a more revelation. Ekkanisa etambudde emyaka n'emyaka, but how are we going to continue in the journey if the light does not increase? Tulabye ebifumbekedde bingi, ebireese ekizikiza bibadde bingi, but we need more of that light. We need more of it. Kristo yeeyongere okutuzingululira engeri gye tugenda okuyita mu mulembe oguddako, kubanga every generation that comes, every year that comes, every age that comes, ogisanga ng'erimu hardness yaayo. Bye tuli okwe-experiencing today, many of our forefathers did not experience them. Still in the gospel, challenges zaffe ndala. So tetuyinza kudipendinga ku kitiibwa kiri ku kwakayakana kwabwe. Bo baasobola okubeerawo nga bw'asoma olunyiriri ekibeera weewaawo era amiina nga bw'alusoma bwe lubeera, oba amakulu gaalo si lweddwe, you just need to say amen. In our time, that is not the way to go.
olwaleero olusoma omwana n'abikula concordance nemuwa amakulu gaayo banabikula dictionary nemuwa amakulu gaayo nemuwa endala 18 luli omusumba yabeeranga n'ennyiriri ennyingi nga ye kafulu. He gives you 100 scriptures in one sermon. N'owuliranga bane omusajja oyo baazijjawa nga tuwuliranga ezibagwako nga ziva mu ggulu ne twerabira nti bayibuli baba asomye ensome nga tulabanga malayika eyazirese n'azibasonsekamu ne twerabira nti it is created in the process of devoting time to read the word. Notuuka ku ddaala nga bayibuli ng'oli ogyogeranga gwe akaprintala akagiprintinga. So we need that light to grow. We need that light to light more and more within us, within our spirits. Duli nga munaye ojjayo gy'oli ajja naye olunyiri lumu n'agamba awo Yesu n'ayingira. Mwenna n'abagamba mugambe awo Yesu n'ayingira. N'akugamba nonya abantu 5 awo bawe high five. N'obawa high five agamba n'olwaleero ayingira. Gamba ayingira. Sermon neggwako 1 full hour nga mwogera ekigambo kimu Yesu ayingira. And you call it a day. Shall we live by the same standards still? Tunasigala nga tukyali ku ebyo kiikyo kijja kitwale ngambye kitwala tebe ne mubuwanika waggulu gamba you receive n'omala oba ofuluma mu mulyango ekibuuzo ne kikubuuza munda mugwe what have you received? What have you received? Katebe wakawanise ne preacher n'omusonga mu olugano nga preach it preacher. Mukalisa ezimu ze twaje nali nkyaddeko no preacher akibuulira ne waba wadduka najja yakatambaala nadduka namusimulako maaso amula namusimula ku bigere ga you know there was a lot of excitement. Shall we still live by that excitement? Can't we travel a little deeper? Nzengambe kanisa ye Uganda wetutuse by this time twali badde to setting up institutions ezigenda n'okuddamu okutuvunulira Bible eno ey'Oluganda to reinterpret the Bible. Nga tugenda buziba. We need the light to shine more. We need it to light deeper than where we are. So I want to challenge myself as I challenge those that stand and watch and listen. So, friends, Sharon, whatever you do, yearn for that light. Yearn for more revelation. When the light increases, more revelation comes our way. More understanding. We will understand. Lwaki ebituliko. We will know what comes next. Chechiddako. When maliriza contract eno wegwako, what does God has in store for me? Why am I here? Lwaki ndi wendi olwaleero? Will I be here tomorrow? So all that we can answer if we cause the light, if we unveil, if we take away that veil, netwesikako netweyambulako ekyo ekibika. Things like umuntu alota nebiyalose nabyerabira nebiyasomye nabyerabira nga buli kimu weerabira and you are comfortable and you are contented. No. Let the light shine more such that the veil will be taken away. Heavenly Father, I want to thank you for today. We want to thank you for our lives. We come before you this morning to wayo obulamu bwaffe Mukama gy'oli. Gwe Katonda abisobola, gwe Katonda abiyinza. Omuyinza w'ebintu byonna, ebiro bye tulimu, ebiro eby'oluvannyuma, ebiro bye tulimu Mukama, twetaaga more of Christ is shining in us. There is a kind of light that our forefathers that have brought our way. Bakitaffe mu mwoyo, balina eddaala, balinako we batutadde, balinako we batutuusizza, batuwadde ennyonta, batuwadde enjala ey'okwagala ekigambo kyo. Kati ku mulundi guno nga tetulina kusigala busigazi mu njala na nnyonta, naye ku mulundi guno nga tulina okusima ebuziba, nga ku mulundi guno tulina okusuula ebuziba, okulaba ng'ate nga ku mulundi guno tutambula nga tutegeerera ddala ekyo ky'otwagaza, nga tutegeerera ddala omwoyo ky'oyogera eby'obulamu bwaffe. Kyevudde tusaba mu linnya erya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu, if there be any form of veiling upon our minds,
prevailing upon our hearts. Let it be torn asunder. Let it be broken down. Let it be teared, oh God. It is our prayer this morning. Mukama kwe kusaba kwaffe wabeerewo ekibika ekijjibwawo, wabeerewo ekizikiza ekijjibwawo, wabeerewo amaanyi amabi agaawukana naffe, ag'amaanyi agafuga mu nsi, tegasobola fuga mu kanisa, tegasobola fuga mu kanisa. Era wonna we tugalabye nga gawaguzizza abantu ne babeera nga tetukyalina bannabbi, tewakyalina byayinza kulaba, tewakyali muntu asobola kulabula okugamba nti kino ke kabi akagenda okujja, okugamba nti enkolagana egyoyingiddemu erimu akasambatuko. Omuyinza w'ebintu byonna tukomezeewo ekisa, tukomezeewo ekisa Kristo. We are yearning, we are desiring, we are longing, we are still twisting forward to attach, to get hold of it. Twetaaga Mukama, tusaba otuwambaatire, otuwanirire, wabeerewo enjawulo Mukama, wabeerewo okuwanirirwa. Ayi Omwoyo Omutukuvu osobola okukikola, ayi omuyinza w'ebintu byonna osobola. Ye gwe maanyi gaffe, ye gwe kiddukiro kyaffe, Kristo eyayaka mu mitima gyaffe. Tusabye Kabaka w'abakabaka buli nzikiza yonna, buli nzikiza yonna eyatuzinda. Abantu ne batuuka ku ddagala nze sikyalina gasoma Bayibuli, sikyagyagala gisoma, ne bwe ngitunulamu neebaka bwe basinze mongoota bubongoose. Mukama tuggyeko ebintu ebyo byonna ebyekyejo, ebintu ebyo byonna bye twaggulira ne bireeta obunafu, ne bireeta obugayavu, ne bireeta okuddirira. Tunaabeerawo tutya nga Bayibuli egambye mutabeere nga mulamu lwa mmere yokka, naye na buli kigambo ekiva mu kamwa ka Katonda tunaakiwulira tutya nga nakino ekiwandiike ekiri mu fomu nga ffe eri fiziko nga kitulemye. Tuwe ekisa Mukama, tuwe ekisa, nkwegayiridde, tukolezeeko omuliro, bagula emitima gyaffe Mukama. Tujja gy'oli Kabaka w'abakabaka, tujja gy'oli Katonda ow'eggye. Bingi ebitubaddeko, naye leero tuyimirira okuwakanya omwoyo ogwo ogufugira mu b'ensi. Ekigambo bwe kisomebwa mu b'ensi tebakitegeera, kubanga batuwadde ensonga nti bo balina Katonda omulala abateerawo ogutimbe, atimbawo ogutambaala. Ne biba byogerwa n'aziba amatu gaabwe n'agazibikira, ne batayagala kuwulira, ne batayagala kubitegeera. Naye kiddira eri kirema okutubaako ffe abaana ab'okukkiriza, kirema okutubaako ffe abaakusembeza, kirema okutubaako ffe abaakukkiriza. Ekyo ekibikka kiyulike, ekibikka kiveewo, ekibikka kiveewo. Omuntu najja mu saavisi n'agifuluma nga takoleddwa mu mulimu, n'agifuluma nga n'addayo ne pulaani ye gye yazze akoze, ng'azze kusisinkana kawala ku kyaki, n'akasisinkana era nga ne saavisi emaze okubaawo, ne watabaawo okukyusa mu nteekateeka, ng'ate n'akawala k'ayagala osisinkana si lwakuba ayagala serious relationship, naye nga Katonda ow'ensi eno, Katonda emyoyo egifuga ensi eno nga gwe gumuvuga, ng'akimanyidde ddala mu mutima gwe nti akaagalako lwa lunaku olwo. Nkwegayiridde ebintu ebyo bituveeko, nkwegayiridde omusana ogwo gwake, omusana gwake Mukama. Lwaki mba nzija mu saavisi nga nazze mmaliridde okubaako gwenkola obubi era ne mmala saavisi era ne ŋŋenda mbumukola? Ayi Katonda ow'eggye tukwegayiridde otuggyeko abalokola abagayaavu, otuggyeko abalokola abatasaayo mwoyo, abajja mu saavisi ne bagisanga nga ya bivumo, nabo ne beegatta ku muvumi, nabo ne baddayo nga bavuma buvumi. Nkwegayiridde Yesu, eyo si ye kkanisa gye walagira, eyo si ye kkanisa gye wayogerako, gy'oteeka ku maikulwazi nga n'emisingi emagombe tegiri giyinza. Eyo si ye kkanisa Mukama. Oli n'ayimirira ku mukutu gwe n'alumba oli, n'avuma oli, abantu ne balangirira, abalala ne balangirira ennyombo, abalala balangirira ntalo, abalala balangirira ebintu ebitiisa, nja mukola akabi nga babyogerera mu maaso ga Mukama. Nkwegayiridde Yesu, tukyusize ku bituuti, tukyusize ku nnyumba yo. Ayi Omwoyo wa Mukama, tugogole. Ekizibu kiri naffe, tuvudde ku abo ababikola, naye tusaba Mukama bwe biba tetunnabikola tuwe ekisa, tugogolere ddala Mukama. Omusana ogwo gw'amazima, omusana gw'ekigambo kya Katonda gwegazaanye mu bulamu bwaffe. Tukole conclusions, tukole okusalawo sirivuma muntu, siriyomba na muntu, kubanga ntegedde abantu mubiri bubiri, abantu musaayi na mubiri. Ayi Katonda ow'eggye, omuyinza w'ebintu byonna, ntunuulire gwe Mukama, ntunuulire gwe Yesu, ntunuulire gwe omuyinza w'ebintu
w'ebintu byonna oli katonda abisobola oli katonda ayinza otuyamba leka buli maanyi amabi emyoyo egyo egisindikibwa ne gireeta obugayavu omuntu n'azuukuka ng'awulira ekimenyomenyo omuntu n'azuukuka nga yeegolola bwegolozi nga yatasetese okweyawulako bizagituuka sawa 6 n'abivaamu ne bimutama n'abikoowa ogwoyo ogwo tugweyambulako ogwoyo ogwe tugweyuzaako ogutudisintalaputinga oguyingira mu bulamu bwaffe ne gutujja ku mulamwa ne gutwerabiza ebikulu ne tutwalibwa omulembe gwe tulimu mukama omulembe gwa intaneti ebingi ebitutwala obeera oli ku kino kiba okyakiwuliriza ne wajja akalala n'ogobererako ng'ateko kawalula kwegomba kwa mubiri akafaananyi akajja nga kali bwereere neweebuuzisa kati oba kano kaki ayi katonda wejje tulokole ebimu tubyefuulamu twefuula abatabitegeera naye nga tutegeera kye tukola tukwegayiridde mukama wabeerewo okuwaguza yamba baganda bange mukama yamba ayi katonda wejje tobayitako mukama bavayoleti tobayitako bamayike tobayitako ayi omuyinza w'ebintu byonna barona tobayitako wabeerewo ekisa ekyenjawulo ekikoma ku mitima gyaffe ekikoma ku magezi gaffe okutegeera ebikulu twawule ebyomuwendo omungi okubijja mu bitagasa nga tusobola okudivotinga time essaawa namba omuntu n'agituula ku screen ng'alaba bulabika soopu ak'abayindi tebaazanye edda mu myaka gyabwe egy'obuvubuka nga n'abamu abaabizannya n'okufa baafa abantu n'obasanga bakaayana lwa maniyu bakaayana lwa seno nga n'ebiteeso byabwe tebirina gye bigenda kulaga nga tewali alibikkiriza tewali alibiwuliriza mukama ebintu ebyo bitawanyiza abalokole bitawanyiza ab'omwoyo bibisse ku magezi gaabwe ne beerabirira ddala ne badda mu mpaka embi ne badda mu kuyumbagana tukwegayiridde yesu gaba ekisa mukama wabeerewo enkyukakyuka nsaba omusana gwa kristo nsaba ekitangaala ekyo kyeyongera okwaka mukama kyeyongera okwaka mu nda zaffe kyeyongera okwaka ye katonda tufune amaanyi agaddayo okusonyiwa agabatukola obubi tufune ekisa ekiddamu okukolagana ne bannaffe tufune ekisa ekiddamu okusoma ekigambo kyo tufune ekisa ekyokwata kabaka w'abakabaka okutambula nga bw'oyagala tutambule ayi omuyinza w'ebintu byonna yegwe gwoba otubeera yegwe gwoba otuwanirira tuteeka emirimu gyaffe mu mikono gyo tuteeka amagenda gaffe mu mikono gyo ayi kabaka w'abakabaka kulwaffe nga tetusobola mu linnya erya yesu omwana wa katonda omulamu toyita ku baganda bange ba watchers king of glory ba brenda ba immaculate tobayitako naye bakolera ekisa baweeyo ayi katonda wejje obuwanguzi mukama mu mirimu gye bakola wabeerewo okubikula wabeerewo okutegeera obutyabaga bulemu okubagwako obutyabaga bulemu okubatumira nga tebamanyiridde katonda wejje nannyini gulusi nsabye basiriviya mbateeka mu mikono gyo nga nsaba ekisa ekyo ekyeyongera mukama ayi kabaka ow'ekisa tutambule naawe mukama tutambule nga tukutegeera tutambule nga tuwangula tubogolera sitaani n'emirimu gye gyonna tubogolera sitaani n'ebikolwa bye byonna mu linnya lya yesu omwana wa katonda omulamu buli ekyefudde eky'amaanyi buli ekyefudde eky'ekitalo ebyo ebireeta ebirooto eby'entiisa ebyo ebitumalamu amaanyi ne tuzukuka nga tunafuye tubibogolera mu linnya lya yesu nga tugamba sitaani tolina buyinza desitini yo gimanyi ya nnyanja ya muliro tolina buyinza ku bulamu bwaffe tosobola kutujja ku mulamwa tuwaguza tweyambula twesumulula mu buli kikoligo twesumulula mu buli busibe twesumulula mu buli kutaayizibwa buli wonna wabadde otutaayiza wabadde otayiriza obulamu bwaffe wabadde otayiriza endowooza zaffe nga buli kiseera tutambulira ku ntolizo mu linnya lya yesu omwana wa katonda omulamu tekigenda kuddamu kuba bwe kityo ubanga twambadde omuliro ubanga twambadde ekitangala kya kristo ekigambo kya katonda kinayaka mu mitima gyaffe kinayogera katonda wejje ennyimba empya zinagolokoka katonda omulamu abaweereza ebirabo ebyenjawulo tusabira ebirabo mukama ebirabo bigolokoke mu linnya lya yesu omwana wa katonda omulamu oleete enkyukakyuka mu magenda gaffe mu bulamu bwaffe tukuwa ekitiibwa omwoyo omutukuvu tukugulumiza gwatuyamba ntadde baganda bange mu mikono gyo emirimu gy'emikono gyabwe giwa omukisa ebintu bye bakola katonda wejje bambaza okuganja bambaza okukkirizibwa wabeerewo enjawulo wakati w'abakkiriza n'abo abatakkiriza mu linnya lya yesu omwana wa katonda omulamu lulema okusitogolinga kyekimu nga tulina katonda eyatonda eggulu n'ensi nga tulina kristo eyafa n'azuukira nga tulina omwoyo omutukuvu oyo afugira mu ffe naffe ne tubonaabona ng'ensi bw'ebonaabona
babona kati olwabensi bo bagambe batya abatalina mulungamya abatalina yogera nabo abatalina agamba kigambo kyonna dusabye katonda weje waba batalina juzibwa mwoyo imbateeka mu mikono gyo waberewo okujuzibwa amaanyi amangi ag'omwoyo omutukuvu omwoyo wa mukama jusayi katonda weje jusa buli ayayana jusa buli asaba ngagamba mukama nzijusa ngagamba mukama nzijusa imbateeka mu mikono gyo mukama katonda weje omwoyo omutukuvu yesu wayogera n'ogamba nti mugere mu kisenge kya waggulu temufuluma okituusa nga mujuzidwa omwoyo omutukuvu bwalijja ku mmwe muliweebwa amaanyi mulisobola okubeera abajulirwa nsaba okujuzibwa mu ddakiika zino eri abakazi n'abasajja nsaba okujuzibwa eri abakiyayanira omwoyo wa mukama wuuyo eryo yeyegguddewo eryo yetinga kyennyontayo nga kwe kusabako lwogamba mukama nzijuza abawe ennimi empya mulinyera yesu omwana atonda obulamu omwoyo buli lwajja emyoyo emibi gigenda omwoyo buli lwajja ebikunyola bigenda ebadde bikutuulira ebibadde bikuzitoowerera mulinyera yesu omwana atonda obulamu ebituula ku mutwe lwebiragira okuvaako mulinyera yesu omwoyo omutukuvu atuule omwoyo wa mukama afuge juzibwa mulinyera yesu mujuzibwa enkya y'olwaliro juzibwa amaanyi ag'omwoyo omutukuvu juzibwa katonda wejje ajuza obulamu bwo ajuza omutima gwo mulinya erisinga amannya gonna lwokwebaziza gwe katonda lwokwebaza omuyinza w'ebintu byonna eri bonna abayayana eri bonna abakisaba okibakolere katonda wejje obulamu bwabwe obuze bujja yesu wabeerewo okudda obujja obulamu obutandikira munda obulamu obuwulirirwa tubulinako obujulizi yesu obwo bwe tusaba ye katonda wejje erinnya lyo liweebwa ekitiibwa erinnya lyo ligulumizibwe mikwano mukama bampeere nnyo nnyini ddala omukisa mwebale nnyo mwebalire ddala okubeerangawo ne musharinga. Thank you so much. The more you share, the more people are blessed, the more the gospel spreads, the more the power of God touches people. People just listen abambawuliriza buwuliriza ne basumululwa ne bateebwa nga gwe wakoze omulimu gumu just to share it to different groups, to different platforms, to different arenas. May God bless you. Mukama abawe nnyo nnyini ddala omukisa mwebale kugoberera tusinkana olunaku olw'enkya. May God richly bless you in Jesus' name.